Ebyokwerinda binywezeddwa mu maka g'omugenzi Sheino Muzaatabate, mukyala muto ajatikulifu Muzaata Nabunya. Kwazina ekiwandiiko okuva Administrator General ono yakola ku nsonga z'abafu, ekimu obuyinza okudda maka mwe yava. Okusinziira ku abaddewo, kulifu bw'atuuse, azine mwannyina obuusa ekikomera n'ayingira munda n'aggulira ku lufumu era ng'onaayingidde ne baganda babalala ne mulekwa Anwar Muzaata ng'ono omusasi waffe abasanze munda. Babuuka ekikomera. Bino oluvudde matu ga bannyina ba Muzaata ne baganda be banguye okutuuka kyokka ne bagaanibwa okuyingira era kitutte akaseera nga bali wabweru wa kikomera nga nabo bakumibwa poliisi okuva e Kawempe. Oluvannyuma lw'essaawa ng'emu ne mukyala mukulu Hajat Amina Bugirita Muzaata atuuse kyokka n'asooka abulawo okuyita. Yeetolodde ekikomera azuule ekkubo nalyo limubula okutuusa lwakonkonye n'ekifuba abadde munda ne baggulawo. Ono aggulidde bannaabalala abadde wabweru omuli ne bannamawulire. Abooluganda boogeredde ku lufumu ebisongovu nga bakira atunuulira atunuulire. Bannyina ba Muzaata banyize ne bakasukira ku lufumu ebintu bye yaleka mu nnyumba omuli keesi, engoye n'ebirala ng'enkuba etonnya olunaku olwaleero byonna ebigwereddeko. Oluvannyuma oluvannyuma walaze bannamawulire ekiwandiiko ekimu obuyinza okudda mu maka n'omwana we era nti ne baseeka okuva ku mizikiti egy'enjawulo bamusabye okudda mu maka. Bannaddiini batugambye tudde mu maka ga sheikh n'omwana. Kibaluma nnyo okuba nti omwana sheikh agenda asulaasula agati oyaleka amaka ate nga bo bali mikwano gye. Agamba nti awaka amazewo ennaku bbiri nnamba nga yeewuunya mujja we ne balamu be gye bajja efujjo okumugoba mu nnyumba. Hajat Bugirita agamba nti tannaweebwa ku kiwandiiko kiraga nti bakkiriza ku lufumu okudda waka ng'onategeeza nti baba yafiira yaleka ekiraamo nti mu maka taleseemu mukyala afumba okuggyako abaana. Yali yagenda dda omwezi obagwa musanvu yamalamu dda bukitike nga yasaba ne siteeka divorce n'awandiika ebbaluwa ng'agamba siteeka yamukoowa ayagala divorce. Bannyina ba Muzaata bawakanyiza ekyamulamu waabwe ku lufumu okudda mu maka ga mwannyinaabwe mwe yafa amugobye. Ffe ate oba mumwannyinaffe tetugendera ku kiraamo kya seefa kyetugenderako kubanga era buli omu yaliwo mukiwa nga siina mukazi naye nga nina abaana. Balemereddwa okukkaanya poliisi n'amagye biyingiddewo ne balagira enjuyi zombi okufuluma wabweru. Kitwalidde bannamondo ekiseera okufuluma nga buli omuntu ayagala kusookayo wabweru okutuusa lwe balagidde okufuluma ku kifuba. Omusasi waffe waviiridde mu kifo kino nga amagye ne poliisi geddizza ebyobukuumi. William Buyondo yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.